Minister wa Kampala Abettima misango Kamya asisinkanye abasuubuzi mu kikubo okubanyonyola obulungi bw'okukuuma emirembe naddala mu kiseera kino eky'okukyusa kisemateeka. Akole sente ze Capital we nga tamweraliikiriza nga tagamba nti tunaba tuliyawo ng'ennyanja zange bazikoze eki nga aba Kampala ey'abantu abakola. Wana banyonyodde nti abasuubuzi beetaaga security ey'amaanyi basobole okukuuma emmaali yaabwe era nga kino balina kukikola nga bawagidde okukwata ku nnyingo 12B. Nze mwami Donat bw'agambye nti ffe twagala bagikwateko n'entegeera nti bano be bakozi abalina abatayagala abaagala okukuuma eddembe n'emirembe gyabwe kati ffe abakulu twalaba kuddukadduka sente zo n'ozikola olwaleero. Ejo musirikale ngoyo najja nakusanga okulaga fungua mlango njagala sente. Wabula abasuubuzi bamuloopedde kiti bakyakola kuba batembeya ebibaala ebyamaguzi ku mbalaza zaabwe olwo bakasitoma ne batayingira mu maduuka kugula bintu byabwe era n'abasuubiza okukola ku nsonga zaabwe. Ate bo abasuubuzi b'oku Mukwano Street abatunda ebimuli balaajanidde gavumenti ebayambe oluvannyuma lw'abantu abatanategeerekeka okuvaayo ne basaawa emmaali yaabwe yonna. Bano bagamba nti batandika okutunda ebimuli bino mu mwaka gwa 2004 nga mwe babadde bafuna ekyokulya na kati beeraliikirivu olw'embeera gye batuuseemu. Akasoma abafa abalungi mujje mutudduukirire naye omuntu ne weewola n'ogenda n'oweewola mu bbanka n'ojja n'oteekawo n'ogaba kosuubula ku bimuli eby'ebbeeyi obiteekewo n'osanga nga babisaaye sa. Basabye poliisi ebayambe okukuuma emmaali yaabwe kubanga essuubi lyokka lye balina okusomesa abaana baabwe. Robinah Nantale ne Peace Navvuga bakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde.